And one of the most painful things is when the voice starts to fade. Although I don't remember what my mother used to sound like. Sorry. I don't regret because I know I loved her. I can't believe it. It's so bad. I know. Are you talking about parents, by the way? Ekiseera kituuka omuzadde n'avaawo taata oyo gw'ogamba nti akuwogganira atuuka ekiseera nga mu bunsoli mu wekka nga nawe olina abaana nga naawe bakuwogganya sigaanya abazadde wabaawo lwe bayitirira ne bafuuka bakambwe ne batabuka naye mukwano gwe guba gumutta alaba ekkubo ly'otutte kyamu nga ina okutangira n'akutangira wano n'akutangira wali